November mwaka guno lujja kusigala ku mitima gy'abantu oluvannyuma lwa bbomu ebbiri ezaabwatuka olwenezitwala obulamu bw'abantu nga n'abalala n'okutuusa olwaleero bakyanyiga biwundu. Mu bamu ku bantu abasimbayo ekitooke magombe mwe muli ne Zuula Ramadhan yali agenda emulaga okulaba muganda walumwa kkookolo ng'ono bbomu yamusanga ku CPS mu Kampala olunemwonoonera feesi yonna kyokka nga yatwalibwa emulaga okufuna obujjanjabi era ne yeebaza abasawo olw'okukola buli ekisoboka okutaasa obulamu bwe. Safina Wineza muganda wa Ramadhan agamba nti abasawo emulago babakozeeko mu mbeera yonna esinga okuba ennungi era yeebazizza BBS Terefayina olw'amawulire gezzeekola ku mulwadde waabwe nga kati abantu bangi baalabye amawulire era ne babadduukirira ng'ekibiina ekitaba amakolero amatonotono mu Uganda ki Uganda Small Scale Industries WUSI babadduukiridde n'ensimbi enkalu. Okusinziira ku bawusi amawulire gano baagalaba ku BBS Terefayina era ne gabakwatako nabo kwe kusalawo okusitukiramu bayambe omukyala ono ne kye basobola kyonna era ne beebaza abatandisi ba BBS Terefayina olw'okufaayo ku bulamu bw'abantu bonna. Amawulire g'omukyala ono twagalabira ku BBS ne tusobola okufunamu mulamu tutugamba fansani nafu mubayo wange nsonga munanga kaya mwegali manyama afuna okukwatira wamu sota okubaza BBS olw'amawulire aga genkizo yasobola okuleeta kubanga ensonga y'omukyala ono etuuka ku mitima gy'abannamakolero amatonotono. Kintu kyamugwako bugwe nga bwe kisobola okutuuka ku muntu yenna so ne twegattanira tufune engeri gye tusobola omuyambamu buli muntu n'ateekamu kye yali asobola kwe kujja olwaleero muwaddeyo akasiima akatinitini okubanga asobola okufuna obujjanjabi n'okulanga bavaayo mu ddwaliro nga balamu. Joseph Muliire agamba nti omukyala ono akyetaaga obuyambi bwonna bw'asobola okufuna kubanga ebyetaaga omubulamu bwe wamu n'omulwadde we owa kkookolo gw'alina emulago bikyali bingi ddala era n'asaana abantu abalala abalina obusobozi okusitukira mu bataasa embeera. Katono munnaffe si wa gavumenti, gavumenti yenze naawe okusalawo okulaba tukwatire wano tusabe nga tukola ki ne munnaffe tusobola okumukwatirako at least tuyinza okutasasula bbiri yonna ne tujjawo eddaala erimu n'agenda ku ddaala eryokubiri. Stella Nandaula ne Richard Mwanje, BBS Terefayina, Jotoba. Mwebale nyaba sasa.